teri munnabyabufuzi yenna asaba kalulu kaakati alina kyasobola okwogera ekyamakulu nga takutte ku kigambo kye bayita effugabbi eriri mu ddiiro. Effugabbi eriri mu ddiiro presidential candidate yonna tasobola dyogerako, tasaanye kufuna microphone ya public because we are in danger. We are in trouble. Ekintu ekyatugwako so many years ago kirabikanga ekyagala okudda. Kinayungisiza nnyo okulaba nti mutabani wa president asobola okukola statement gye yakoze. Bw'omala okulonda sebo naawe nnyabo dayeka yakyogedde ngaani moral authority agijja luddawa. Tutambulira ku mateeka. Presidential Elections Act, Parliamentary Elections Act zonna zigamba nti Munnayuganda we bakubira akalulu wawe naye bw'abanga afisizaawo time ng'amaze okukuba akalulu katwalekawo ebbanga lya mita 2 waddembe okubeerawo. Lwaki omugobawo gwe nanyini Uganda weka? N'olwekyo statement eyakoleddwa mutabani wa president Yoweri Kaguta Museveni yakabi nnyo, ate era tweraliikiridde kubanga omusajja oyo kati asussa emyaka 5 sikyo? Si musajja mukulu okubeerawo emyaka 5. Tukimanyi bulungi nti emabega era yakola provocation n'agamba ajja kuwamba Kenya, ajja kuwamba Congo, Equatorial Guinea. President Museveni n'atuuka okwetonda mu linnya lya Uganda. Muntu y'omu yajje yakomyewo okukola ebyambyone nga tulaba bwe tuti. Mr. President, bw'oba omanyi nti tuli mu kyeya kya democracy, wandibadde osekitiibwa mu philosophy ya Montesquieu, that French philosopher. Yagamba nti bw'oba ofuga eggwanga osaana omanyi engeri y'okurespectinga separation of powers. Obuyinza nti buno bugwa wano buli bugwa wali n'otavaabira buli kimu. N'olwekyo tulabanga ensobi eyakoleddwa eyo President Museveni si nsobi kigenderere, aleke omwana ayogere byonna bateeketeeke okukola kye baagala obudde bwonna. Mr. President, jjukira abantu enfaafa abaafanga ensanafu eruweero ne bakuyamba okununula eggwanga lino nga balowooza nti onootegeera lwaki ddala bafa. Bo baafa baazikirira dda naye gwe okyaseka na mutabani wo mukyatusekerera ffe bannannyini Uganda. What are you up to, Mr. President? May I ask you? I need a response. Endaku ezo President Museveni yeetondera Buganda. Mwamuwulira ne mukyala we twasiima apology, naye bwe weetonda oyiteeka okunnyonnyola lwaki weetonzi. Ne Yesu Kristo bwe yakyerewanga ava adda e Jordan ku mugga ogwo, abajulizi be yabagamba, abayigirizwa be yabagamba naye kino kye kinkyesezza nga bakyamulinze yatuuka kiro. Following a Bible weewaawo siri pastor. N'olwekyo Mr. President, nze nzekka John Kendall Kyamuze yamuddamu. Nze namuddamu okusinziira ku mawulire aga Monitor agafuluma nga 19 mu mwezi gwa June omwaka guno. Ne mugamba nti weetoolodde eno ne weetooloola ensonga enkulu eri nti Buganda yakuyamba wangula olutalo eruweero, abantu ba Buganda ne bafanga ensanafu nga basuubira nti onootegeera ekyetaagibwa. Obwakabaka bwa Buganda tebusobola kubeerawo nga tewali kye bayita regional governance, regional government, federal. Kubanga federal government yeteekawo regions. Obwakabaka tebusobola kubeera bwakabaka bwa Uganda yonna. Obwakyabazinga tebusobola kubeera bwakabaka bwa Uganda yonna. Bubeera bwakyabazinga bwa Busoga, n'obwakabaka bwa Buganda bubeera bwakabaka bwa Buganda nga regioni. N'olwekyo bw'oba oyagala establishment ezo zibeerewo, olina okusaawo order eyitibwa regional governance oba federalism. Owatali federalism, ennone eyo y'obwakabaka y'obwakyabazinga n'ebira obwekalamoja tesobola kubeerawo. Leka kutulimbalimba ne mu constitution kaakati abantu bafe abo baliwo ku maaso y'abantu. In terms of constitutional law there is no protection. Yensonga lwaki aba Conservative Party tuvaayo ne tutegeeza ensi eno ekisaanye okukolebwa. Naye ebyo nga tubitadde wabbali, twewuunya nnyo President Yoweri Kaguta Museveni. Obanga ddala okimanyi lwandibadde otambulira ku mateeka, eggwanga lino lyakuwa obuwagizi bwonna bwetaaga emyaka 40 nga balowooza nti ojja kumanya nti abantu bakwagala ne bakwesiga, naye obafuukidde ekintu kirala nnyo. Kubanga neewuunya nnyo omuntu asekitiibwa mu democracy, Supreme Court
mu musango gwa Mama Mbabazi versus Yoweri Kaguta Museveni and the Electoral Commission yalinawo ebigambo byagamba nti biteeka okukolebwanga okulonda kwonna tekunnabaawo. Kati mukulu Mabirizi atemye vuunike kubanga ekyo kyayogerwa nadda mu kkooti eyo teri kisaanye genda maaso na kulonda nga bino tebikoleddwa. Nemule okujja amagye mu byokulonda kimukosaako ki okusinziira ku kyetwalaba ekawempe. Amagye n'amagye tanka ne tanka zonna ne zeesomboola. Constitutional Court negamba nti gwe nga presidential reigning president incumbent emikisa gyonna gy'olina okukozesa wano ne banna abeesimbyewo naawe bateekwa okugifuna. Ani yagabanye byonna byakozesa President Museveni? Wabigabanyeeko mukulu Mabirizi? N'agamba n'okugamba nti aggrieved candidates, presidential candidates, musobola mwongerweyo ennaku mu kifo ky'ennaku 15 mufune 6 kibasobozesa okucollectinga evidence kuba Uganda yonna gyetoolola weetaaga sometime okutegedde. N'agamba n'okugamba n'obujulizi buno olw'okuba buli important oral evidence ey'okwogera obwogezi nayo ereceivingibwe officially ngeri admissible mu mateeka. Ebyo byonna babitadde wabbali kati baabo bagenze kubuuma obwayogerwako bwa dikito ate nga constitution gundi Supreme Court yagamba nti obuuma obwo bukozesebwe naye nga waliwo etteeka kwe butambulira. Ebyo byonna bali byerabidde olw'okwagala obukulembeze obw'ekikwangala. Ekiseera kituuse Banyawo ne bassebo mutunuulire omulanga Conservative Party gwekubye nga Katonda yagikulembedde okubako kye tugamba nti waakiri okulonda kwemirire. That the military court that conducted the 1980 general elections behaved in a manner which is in line with what General Muhoozi has attempted to do. It was Mwanga Paulo in 1980 who took over the job of the Electoral Commission to say that anybody who does this, he will suffer. He turned himself into a chairman of the Electoral Commission at that time. President Museveni's son's declaration recently is moving in that direction. Where does Muhoozi get the constitutional rights to make a pronouncement of that nature? That after the elections, don't ring around, you have to walk back to your home. Where is that command in reality, in terms of law and the Constitution? It is a shame. Where is the President Museveni taking us? We must fight our way and rescue the freedom of the people of Uganda. So I thank you, Mr. Mabirizi, for initiating this pronouncement in the manner you have done. Now, Museveni's son must know that pursuant to Article 212, the internal protection of the people of Uganda lies in the domain of the Inspector General of Police, not the military. The military is in charge of defending the territorial sovereignty of our country, the borders, the defense line. Police is internally responsible for the cause of protecting the property of the people of Uganda and the life of the people of Uganda. So the statement which General Muhoozi made was not forecast. It was a shame. It was also unconstitutional, and it should be cast with all the forces necessary, because we cannot go back to those days of Idi Amin and Mwanga. I would like to warn President Museveni to know that he is scholarly enough to know that pursuant to the philosophy of Professor Montesquieu, who articulated the concerns of government to the extent of saying that there should be separation of powers. You cannot govern a country without realizing the supremacy of separation of powers. Otherwise, one can do whatever one wants. We are in a democracy. We assume this is a democracy. And the Musevenis should know that we should move in accordance with the separation of powers as the Constitution speculates.